abamu mukwana bababa sajja abamu muri barugo abamu muri bafirimu babantu nete ya basaira musango banaye batulegera okusaira banafu musango tukomyewo okwagala kuli nadala fa abantu abali abanyigirize babagamba nti tuli bawansi tubenga tuli omuntu omu ati supporting eta dala nabega bajja mu supporting kireva jemu mugenda mulabo omukwano nga aliye nisikini gwa mulaze Yesu yaita maliye nisikini okuza mu kireva Yesu nagamba ati bajja jako tusese banga simanyi gange Ekimbo sa konsati ya kireva jye nga tujjeko ebirala byonna njagala kulaga gwanda bakola ivu nawe osobola njagala kulaga gwanda bakola ivu katonda balese tayimu yo tegaliza gisitopinga njagala kulaga nti kireva jye nero bikyali mu kintu kino tugenza abantu abasinga mugambo ogufunga gunene naye nga nabugalaga nti awali katonda mujja kujjuza obufuuga kubanga simaanyi gange simaanyi gakolanga wabula maanyi ga katonda sobola kwegulumiza mu kamera nti nakye nsobola bwana okufuna ebifi obubadde lutalo Muna fole wa t-shirt ya teka yoda sedi. Na buki na buki nge naku. Netu wa muangu te. Awali katonda. Tuwali kirema. Karingeda kutani nikila wano. Nga mguwa dana na nilaga ya gendo soko. Kwa kukira kwa president ya seba. Yungu mkuri ya gara uomu kono. Muna njini. Omukuri ya joku dako. President ya gara uomu kono. Muna mwine vivuzo. Mubuze. Wa mwine mubuza promoter. Mubuze. Na yunga wana yunga na jaga tukule mbezi. Tuwa hita wanula hafu. Mwino mkisandi. Mwino mwana alieni siki. Ono musajja tusobola mukwa mufakuli mu Uganda. Eti mukimanya ekitu sibye mukwavu ndowooza yafuna funa bongo. Na mitu amirogo tuli balogo. Buli olaba omuntu nga akuyiseeko, olaba nga Los conference, kuki kuki, kuki kuki. I know na yenge ndashikwa Na kusanzo ri. Ana
kakata. Kala sija mwofisi kwa mwana hili. Vamos, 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 vamos,